Chanaku. Mubaka asobola kwa reasoning capacity. Chanaku. Uzaneru chanaku. Ochitegeira. So, chinyamatama, seunya. Because omusajja yamutu woningako. Zake. Yamutu woningako. Era zake banaye buli muntu yayisaamu zake gali. Mwetondere. Wofuna obudde. Kakati obuzibu bwe bazze kankuzzeeko maso katono speed akasiki I don't know omanyi wali omuntu ngomulaba kirira ngali wansi notayagala kumumalirako maanyi ngolaba agenzi I don't know ku muntu yena inayo wamukulu magezi kukola drive ya lwakuna either nga yali mulabewe Ate ba mobilizers bini ategeda ku bachifu mobilizers bali basatu. Omukulu Abedi, ba Mukaku, ba Mabiki. Omukulu ne yamulimba nti gendo oyite itema abantu bayitirivu nnyo abakulinzi. Laba kamera wezikwata. Omukulu n'ayita mu kibuga Masaka wakati. Ng'akuba jambo nenga ne bajikubya tabala ba utebaliwo. People never wanted to know. You understand? Tulinze ku mukulu gwe nyini nyini did day. Bade sirabanga ko zanedu ngagwe na nyini mukoro nosoka wabagenyi And the president has heard your cries. Era president awuliriza okusaba kwa mwe. Where you said that when your child misbehaves you beat and say go back and do something good. Ngabo Ngai enjogera bwegamba nti omwana bw'aba akusobeza omukangavula mu katontono n'omugamba genda otereze okola ebintu ebirungi. And you're better off having a child, even if she goes and eats something, so long as she brings back home. Ofundako n'omuntu nga bw'agenda n'abaako kaafunye akaleeta ate n'agasa namwe n'abagabirako. Neba ne byaddala nga tulina speaker wa parliament ow'eggwanga abamu ku bantu be tusinza okuba nga tuspendingako ssente zaffe ez'omuwiw'omusolo mu kaseera kano nga principal wammwe akakasizza eggwanga nga wali mu kaweefube ow'okulwanyisa abali b'enguzi nga we yafunye n'obujulizi era ne tulaba nga wayiseewo nnaku nnya abakwatiddwa bakwatiddwa n'abalala ne banonebwa Nitufunamu kwa confidence. That confidence says about the false. Yana yu madeni ndo kubuza. Nti, ntambi. Uolabo butambi ingobo. Kupati ya nsumi dogo mkolo kwa adegwe nyaremu. Eda. Kupa abogira pa nyaremu. Uolabo butambi ingobo wonga bukubibwa. Nga mukama wamwe waguru. Alaze gwanga nti olwale romba lina. Wabula abaddaka omubuyinza. Nga boba kulaga atata. Bobe gatoluma. Kwata mpola mpola. Chikulaga nti gwanga lino lili wangulo olutalo lw'enguzi. President Museveni tabira anko intention okulwanisa enguzi tekiri soboka. Ate nga akwata abantu. Gwe kwenyini wiki wali nakugamba mwe abalowooza ekyo muli kubya mwe muli kubya pa. Kubanga enguzi ng'enguzi ze zimu ku tools ezisinza okubeera nga zimuwangaza mu buyinza mu nsonga ez'enjawulo mpitirivu nnyo. Kati wavaayo Nagamba agenda ajirwanisa bimu kubyewuunya 50 nandyagadde okulabako nga sinnaba kufa. Nagamba n'okugamba nawulidde baganya ababaka okujja aba NUP singa abajja tebagenda kubanga babawa kaadi biki biki babiwulira naye ababaka abamu abatajja basemujusi ba NUP. So gy'okoma okwogera okoleramu ensobi naye kye nategeerako tadda. Tadda. Tachima kadi. Tachima. Tadda. Chafunyemu politics achifunyemu. Nature and politics achuse. Ani atadda. Bombi oba ye. Bombi tebadda. Nekale madde. Tebadda ku ye si ku kitebe. Tebadda ku mu kusaba kalulu. E. Okiraba. Politics achuse. Achuse atya. Nti ababaka abo ababategeka abo. Bali batuvuga omuzanyo bayita
Jamin Penant yo mmanyi. Yali mwaseni. Yali mwaseni. Abo bali mu category ya Shaun Wright Phillips. Abavuga kataka kalaini. Abavuga kalaini nga bali one dimension no. Okay. Kasita ugare neva namba bidi ya Beckham. Beckham yo lugufu na tache yoku vili kuwata. Nga chikwati. Mawaru kote. Bi. Gusonge tuwa uwa. Tage na kuia iya iseiseke bilungo ya Neymar. Eba Judy Bellingham. Katibia politicians haba habida. Bali batu manjiza politics inti na dule dimension ibuati. Robert Kyagulanyi Ssentamu wa jabi chusa. Haba katibada. Tuwa labiangi. Ngawe wampakanya. Eo chwa njagala nka ulire. Ngawe wampakanya kucha omugenyo omukuru. Nechino tuwa la changi. Kyagulanyi wa jefu za kulachi. Habichusa. Abali batambulira kukadiza ensonga sema songa. Tugenda kuimira ensonga sema songa. Hey, wati bichaliwo. Tebadda. Baddawa. Kuba cho wagambye. They still look politically active. Tulabye ko buli ataze mu kalulu. Alina jagukide ngafunye obukulu. Kitufu. So kati kyoyogera nti tebadda. Enewe, sija kufuga supidi. Uduna batu tuuse woli mbu. Tuchako ya nizanya kuunze. Natigila kagomu mkubu. Ndia kasaji ya dala yofuzi kabichu usiza. Abakula watibagala kufugibwa. Nga hochi ulida. Hochi laba. Baliba inaka ntu kabike. Baliba zimbi. Baka menyi. Gatiba inabude buzimba. Kubanga, niba constituents sinoba babu use. Chagula nyumu kuja yomuyobufuzi. Abu siriza amune ba constituents. Aulia constituents ya gambo antambi ya tegeza. Chabaronzi. Abalonzi betwali mulimu ba MPs edda batufuganga ebyo yana labe luchamuzi luchamuzi ti ayogedde ku rudicha ebyo byava wodda rudicha luteke emere kusowa ebyo twabyo luchamuzi zeniwe rubaga south nali wandiba nga luchamuzi yavuganya ko Damiano Rubega nilanga wajadda omustu nta Damiano Rubega startang mumpaka sululu Bili ya bili mwena. Nga kola hati hacho kere na mungu ludicha. Awanda mama yae. Fetu wakuli na mbiko mera mnaye. Tu wakuli na angeli. Baga mbati ya. Tomustu unta. Omustajia. Rubegista. Temustu muwa. Akasturulu. Nga tukubendu. Egwanga. Egwanga yeri yazala yomu ntuo. Mungu ludimiru wa mwete muru ogira. Nga waitida. Ila fetu laba. Nga wala wasawa zinombidi. Wafu weto ruzungu. The koto vichi. I don't potwa in my kotwa because of it ya koto. I don't poho in your toko. Kwa hivyo. Social media necha ankarana. Tuwa ina luchamuz. Nga yuge lulu dicha. Omustu unta. Cheshi muwesa akarulu. Na mustu unta. Temumuanga akarulu unka. Akasululu. Akasulungu. Kati. Temiji aneta karulu. Temiji wo. Ila wana mulebe wane masaka nga yuge lulu. Nga labo na chari kuda analogo. Awo bava wada. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Wamuno kulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasa na Municipality. Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 9-3-3-8-8-5-9 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo. This is the final channel. Nabuli jo tuberane Frank Antambi every Tuesday in focus with the Juggernaut. Naku olwalero tugenda kuba tutuna mu nsonga ezenjawulo. Wabula tugamba bugambi nti ne muganda wafe Frank Antambi yatandise YouTube channel bajiita Frank Antambi The Lost Files. Ajja kuba asobola okubanyonyola. Butyawe muyinza omugoberera kubanga is a man of many bazita batia facets. Okay, so olo chiko zese cho na yeba anja wa nizoku wakati wachitegede. But he's versatile. So, mchane eri wobo jidaba, walioka history
koinzo kubanga weta aga biota manya atenga encyclopedia so genda yobe ngo mucheking ako Frank Soko buze kuwakula ku the final channel. Yes, abali ku the final channel banange nakuru akubira imbaniriza kwanga yo munyaniriza amacha getukwatiddemu gemugende okutulabireyo gaja bakawungezi awamu misana kubasobo tulabibwensi yonna atizina time zones zanja ulo nyonyonyo walio baganda banga bali mu Australia Sydney obude buba buzibye neringa bucya walio baganda nga bali Japan Tokyo obude buba bwachirie wawenge nafe misana chisinzira baganda afa bali Europe abali Central America, North America, South America, sebo nayo baganda banga abali Colombia abanda babere yo masamba walio sambali ya Escobar ya sigala yeyo babere yo ni bantu yakunya banga watu laba saba naye mwena mwena mwebale nyoku banga mutu tega nga mutu laba comments ze mutu wazitongera mu amanyi wetu ino kubanga tu improvinga tuzitwala positively regardless mu abantu soko banyonyole ku channel je watandise kuba yes anze kyensingo okwagala mu muntu gwembera na yes growth era wajitandise najirabe ne ngamba okay now that is growth yes nga ntambi wesanga fetuli nache tubadde tumujjamu nga alina bingi byasigaza byatana abantu nyonyola abantu laba bagende abali ku the final channel yes subscribe ku channel yomukuru channel wajita Frank Ntambi show wajita The Lost Files. So ugenda kumutemagano gwa YouTube. Genda mu search walis oteke mu Frank Ntambi The Lost Files oba The Lost Files Frank Ntambi. Waliyo episode 0 tunakolire ya wonogenderayo la heroes genda ba episode zinga 3 tuchale kubulambwa Idi Amin Dada. Ichango sasa that kind of content kwe kubanti no tuine bintu bingi nyo ebya twita ko bitwasoma ko naye twabisoma ko mu bumpimpi. Kitabu yingira buziba wabyo so nebitabo bingi ebiwandikiddwa ku bintu ebyo naye mu era eno abantu okusoma ku tono sigamu babate baagala ne we are overtaken up by so many things ate tumanyidde nnyo ku visualizing emboozi omuntu nateka mnalaba omuntu nga munyonyola ekintu so nange nagenze eyo mu byafaayo era wewe nawe nanyumirwa ebyafaayo ogenda kubeera onyumirwa nnyo programu yange The Lost Files kuba personalities abalina bye bakoze ebyamaanyi mu nsi mu ggwanga Uganda East African Region mu Africa nensi okutwaliza wamu mu kisaawe kya politics ne mu kisaawe kya entertainment. Okay, genda yo ekyo kyo kyaffe so awo wetu gamba nti Almond Tower Enterprises bakugamba ebya real estate byabwe basangibwa nansana just opposite hotel Ivory genda yo bengo sobola okubeeranga wefunira ettaka ate gwe ayagala okugenda e Canada tugamba nti African Canadian presents a global conference on substance abuse addiction n'ebirala ebiringa ebyo guno gwokka gwe mwezi gw'osobola okwapulayingiramu era at the end of this month akakalango kajja kuba kavaako ku the final channel kuba awo oba tolinayo opportunity endala yonna naku ziweddeyo so Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa yakugamba gw'ayagala okubeera nga akusomera ku dduwa mukubireko ajja kuba asobola okuyamba mu ngeri emu eba endala munowaki bakugamba nti gwewe nawe nanyumirwa films z'abavijezi ba Uganda zikuŋŋaanira mu kuŋŋaaniro limu erya munowaki ku application munowaki gy'osobola okufuna ku Android oba ku iOS sako ne ku webusayiti yaabwe www.munowaki.com bavijezi ba Uganda bonna bateekayo firimu empya ne firimu enkadde z'otaalaba ziwamisinga mu ddoboozi eddungi ne mu kifaananyi ekirungi subscription fees gibeere 3 jokajoka egya Uganda okumanya ebisingawo n'ebibuuzo byonna byonna by'oyina ofuna munowaki genda ku mitimbagano gyabwe gyonna Facebook, X, TikTok ne Instagram teekamu munowaki page zaabwe kweziri amanamba g'amasimu kwegali for inquiries era customer care yaabwe ekola 24/7 gwe wenna wenna n'abalina obuzibu bw'ofunye mu mbeera eyo. Na Muganda wange educator era ya designers bwati ye kubyo kwambala na mwekwata educator nyoyo gowe nawe nanti oba oli mwami oba oli mukyalo agala kutunga ekikolagana n'okutunga educator ye kafuru asangibwa ku Atlanta building opposite kupa theater complex ku namba z'essimu 0708 9 3 4 8. Okay, yes, Frank sir. Ntambi, tuli in focus. What do you have in focus for us today? What I have in focus for us, I told you last week. I reckon there's a little one chai of chai. Na gambo no nyo konga ku Sunday. Even to be a little akutan. Nabade nino gumikiriza Sunday National Dress. Kubana ya atena yombani no kubanga anjiraba. Na gambo no nyo kubu no nya. Mkubuli yo kubanga tumaze miyeze bidi nga tubu ulidida abantu. Bade neto gila. Ntukuba naka yumba kaka feo nanta bu ulidida abu tuwa liyonka mama. Netumugamba mkuru. Katunagenzo kuve Masaka nga nyembe zivayo. Sura Saku yali best man. Obubi wamu eganya.
zeze nyimbe zabaddeyo so unako leo in focus tugera kutunulira omukolo gongawe gwatambula biki ebyagulemesa okubeera nga go thrivinga abatajja lwaki tebajja bali babalaka ki era politically omukulu azizaako ki n'ekibinja ki kubanga waliwo obuzibu obugenda okuddakaawo bwegenda okubeera nga nnyonnyola olunaku olwalera in focus ekitongole kya NEMA kizeemu nekisitula enkundi ekisitula enkundi okubeera nga kigoba abantu ku ttaka bebagamba besenza ku ntobazi ekitaali badde kibi naye obuzibu obukirimu essaawa zino bwe kubeera nti nno bannansi babafudde abanoonyi b'obubudamu mu nsi eyaabwe mu nsi endala n'okibeera kinyonyi oba ogenda kukijja wano oyinawo okissa mu mateeka tumalaga kijjawo bujja naye ate olwo abantu so ngenda kuba nkwongera okukuwa inconsistencies ezikoleddwa NEMA mu kuleka abalala ne beegazaanya ne banyigiriza omuntu wa wansi ate nga munnayuganda oba okitegeera ensonga endala ey'okusatu eramu in focus tugenda kufokasinga ku kulwanisa enguzi omukulembeze w'eggwanga yatugamba ali kaweefube wa kulwanisa enguzi kumbi tuli mu movie ya Game of Thrones bali mu kuzannya buzannyi eno watugamba nti alwanisa eno watumani tamonge agenda agamba abeeru engo nti muwala wamwe sise namujo ngenda kuba muddiramu n'ensonga bakinyamatama yennyini nnyini naye era zo nsonga zaali eyo so tugenda kubeerawo tutya mu nsi Uganda nga wakati muffe abaagala okulwanisa enguzi waliwo ate abagitembeeta abagitwala ng'ekyobusuubuzi abagitwala nga eddobo kubalobeera nga bali ku butuuti bw'ebyobufuzi ensonga esembayo ey'okunira nayo nga nkulu muntu yagerako mu ggwanga erya Kenya mu ggwanga erya Kenya wabaddeyo okwekalakaasa era kukyagenda mu maaso mu bitundu ebimu ensonga zaabwe ziri mu Kenya tezaawukanako ensonga ziri mu Uganda ezabeekalakaasizza naye mu Kenya generation z gen z oba abavubuka be bakikulembeddemu nga tewaliiwo buyambi bonabona ku bannabyabufuzi okitegera twagala tulabe biki ebyabasobosezza abavubuka okubeera nga batekinga charge nene Uganda biki ebiyinza okubeera nga bikolebwa oba biki ebiremesezze ekyawano okuba nga kifaananako neky'e Kenya kubanga e Kenya olwamaze okugenda mu kwekalakaasa okwo bingi ebyakyuse okitegeera so ebyo awamu n'ebirala bye tugenda okubeera nga tudisikasinga olunaku olwaleero in focus today in focus tutandikire Masaka yes, omukolo gwabeerawo bingi ebyali byasuubizibwa ku mukolo ogwo mugenda kulaba ababaka abagenda okuva mu nnuupu kavule wajja sigala wakalu abantu ab'amaanyi Katikkiro Ssaabasumba tusuubira abantu ng'omutwalo gumu n'ekitundu oba ebiri omutesiteesi omukulu tugenda kubalaga yunifoomu empya gye mugenda okwambala tetukyakkiriza eryovulo ntambi abantu baalaba omukolo omukolo njagala ogutemeeteme okuva ku kasiki otukubire tochi mukolo gongaye kwabadde abasinga baagulabye naye otugambe in focus what next after this era why did this happen kisookera ddala ndowooza nze naawe we have been very consistent ku nsonga eyo kuba weyajja okitegeera nze kenyinyini mbadde nga nkubuuza naye ebya ddala why the timing nti wakati mukubeera nti neggwanga Uganda lyekutte wamu mujjeko kati saba zino abagenzi okubanga bakirwanisa ng'ebyobufuzi eggwanga Uganda naddala omuntu omuyi w'omusolo twekutte wamu okubeera nga tulwagala okuba nga tulwanisa ekintu kye bayita enguzi kubanga enguzi singa oba togirwanisizza tirigwanga lisobola kubeera nga likula tigweno gy'oba bakoma okubanga bakuggyamu ekikumi nekikuŋŋaana ne zifuuka biliyoni na tiriyoni nga waliwo abava eri ne bazigwamu bugiwe batyo ne zibeera nga ziyamba bo yeti beziyamba bo nga bo era gwe sitiro kyakontinyinga okubeera nga nabo basasula gwe omuyi w'omusolo gwosasula omusaala gwa public servant oba MP oba whoever omusasula kuva ku musaala n'omusasula ku zaalaawo ensezi n'omusasula utilities na buli kimu kyonna kyonna naye n'afissaawo akadde n'agenda ate mu kittavu sente zaali badde ziyamba omuntu gy'awangaalira kutandikira ku nguudo kutandikira ku malwaliro kutandikira ku masomero n'ebirala bingi nnyo oyo omuntu okuba ng'alidde ssente ezo abeera akoze kibinyi eri eggwanga so mu bantu aba bavuddeyo okuba nga balwanirira ensonga eyo newabeerawo bannaffe abaagamba nedda bannange ensonga ziizino togera ku bannaffe abatandika ekintu ekyo ku x ne bagola kye bayita parliamental exhibition parliamental exhibition nekitulaga nti bintu bingi nnyo ebibadde bikolebwa eyo nga tebitutuukako eno kubimanya
kubanga ensonga y'omukulu ejja naye ng'eyiseeko almost mwaka gumu n'emyezi egigwamu. Kitegeeza singa exhibition eyo teyaliyo kulabisa, exhibition kikugeranga kwolesa, singa tekyaliwo, ekintu ekyo kyaligenze unnoticed. Twalibadde tudayininganga n'abantu nga babbi, naye ng'eno ku face kungulu batulaga ng'abantu abatulumirirwa, naye ng'eno emabega te batukuba ebisomo kye mu mugongo, kubanga omuntu akwata ku ssente y'omuwi w'omusolo yandibadde genda okubeera nti teekeddwa eddagala mu ddwaliro najja n'aseka eno ku feesi eno maaso kibeera kintu kirala nnyo. So bannaffe ne balabisa abantu abo wekitandikirira ddala era ensonga ezo ez'obukadde ebitaano ez'omukulu in total 1.7 billion ne bali banna abanna backbench commissioner ne sijja mu ddiiro. Bwe zijja mu ddiiro ekibiina kya NUP administration yakyo nga kikulira Robert Kyagulanyi Ssentamu, generation leader principal wa NUP n'azanjula mu bantu nga tamaze kwesigirizaamu wadde n'omulundi nagutya n'ogumu nezijja. Bwe zijja ensonga ezo mu maaso ne zirabisa omusajja ffenna abasinga gwe twali tulowooza nti bannange ono omusajja mu be twakafuna mu leadership ddala wa njawulo, kumbe twali gali makwekansaamu. Ensonga eyo wejja mu kaseera ako neeyagala ebeerenga egenda okuba ng'eyabuluzaamu ekibiina. Bantu bangi nnyo bannakyegwanizi abajeeripako mu kwagala okukuba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye ate gye bugweredde eno ng'eggwanga lyonna okulwana okwo kwenyigiddemu kwonna nga ddyo nga tekikyali ku Robert Kyagulanyi Ssentamu, ng'ensonga tekyali ya NUP, tekyali ya Robert Kyagulanyi Ssentamu eri ya buli munnayuganda, kubanga twamanya obuzibu ki obwekwese mu kino. Mwana wattu bwe kibeerawo awo ebiwayine byeyawulamu ekituufu n'ekikyamu, ekikyamu nga kyagala okakasa bannayuganda nti kyekituufu, ekikyamu nga kyagala okakasa bannayuganda nti bano bali mu kubanga babalwana olw'ensonga eddala ezeekweseemu. Kati lubadde olutalo olwo abantu bangi nnyo ne balujyampingako abamu mu kwagala okutaasa munnaabwe, naye nga buli avaayo kubanga alujyampingako yeeyongera kwesimira bunnya. Era banja kutwa ekyo kijja kuntwala ku kiri waki abamu tebakoze ki tebazze. So mu kaweefube gwe baaluka eyali agenda okubeera nti nekifaananyi ky'omusajja akyozaako bulungi nnyo ekyali kijjudde empitambi gwe gwali omukolo ogwo we gujjira entegeka y'omukolo eva mu kaweefube wakwetukuza. Okay. Kubanga mu buntu bulamu bannange nga si bya bufuzi weebuuza nti Thanksgiving ku musajja eyakabeerayo ebisanja bimeka bisatu alina emyaka gy'ana mu munaana akyali politically active n'ebingi nnyo ebitannaba kukolebwa gyakiikirira e Masaka mu constituency ye saako ne gweta Masaka okutwaliza awamu. Kankukwatemu. Yes. Ogambye weebuuza ku myaka ana mu munaana omuntu akyali politically active. Why the Thanksgiving? Yes. Thanksgiving ababadde batera okuzifuna babadde abantu abaritayalinga ekintu nga weebaza Katonda okuyisa mu kati okyusa ofuuka omulala otuuka olaba Thanksgiving ey'omuntu akyali active. Yes. Ekitegeeza teyabadde Thanksgiving. Okay. Oba kitegeera kubanga mu bimu ku bitundu ebisinza okuba nga bifuna challenges empitirivu ennyo kyekimu Masaka y'omu ku byo. Tuvudde mu kalulu ka 2021 in fact tuva mu campaigns nga Masaka y'emu ku bitundu ebirumbibwa, twogera ku bijambiya, twogera ku masomero agatali ku mutindo, twogera ku malwaliro agatali ku mutindo, twogera ku nguudo embi zijjudde mu Masaka. Kakati twebuuza nti omukulu ono kale ayagala Thanksgiving kuki tewabeera, waba kubeera nti nebbanga lyabaddewo ebisanja bino ebisatu Masaka we yagisanga mu 2011 mu 2024 bibino ebikyusa ebiri fundamento byataddemu omukono nga ye wembambye kubuuzizo oyinza kuŋŋambayo kino kiba kota wekiti tewali Masaka bayinza oba babimanyi bajja tubulira mu comment section. Nenze ndi mulondozi wa nsonga manye kigenda mumaaso e Bukedeya, manye kigenda mumaaso e Kumi, manye kigenda mumaaso e Masaka. Okay. Tewali. Kati bagenda oleeta Thanksgiving eyo era nze neebuulizaawo ntandika okuteekawo bazita red alerts n'ogamba wano waliwo obuzibu. There is nothing we are going to. Kyekiri emabega. Ngenda okuzuula ekiri emabega nga kwagala wano kulaga musajja ono nti enewaffe wadde mu mbodde eyo enewaffe nze afuga ndi w'amaanyi. Era ekirowoozo ne kyaliko okubeera nga kijja nti kambeere muno mu Masaka buli seggwanga ebako gyekulira ewaayo. Okitegeera eno mu Masaka tulina liida waffe yuuno
tuina constituencies suka mukumi empitirivu ennyo zasobola okubeera nti nayinza okukuma akuma n'abeera nga naye alina bargaining power mu byobufuzi ku mmeeza. Mu kunyonnyola kwo ogezaako okulaga nti omukulu Mpuuga yali akutte Masaka region yefuule kingmaker waayo. Kingmaker we Masaka webale nnyo. Okay. Kakati jukira kino ekya NUP n'ekyokubba obukadde ebitaano kale okutwala obukadde ebitaano mu ngeri y'olukwesi kwesi ekifaananyi kye mu ggwanga Uganda kyali kiwedde okutwala Uganda eyawamu yonna. Kati nga wasigadde okwekwasa okusigala nga ali politically active gyazaalwa kubanga mu bulamu bw'ensi newe mbeera ndi mubbi ntya nga ntugomya abeeyo kati katugeze ndi wa mundi ebaze gyenzaalwa gyenzaaliddwa we mbeera ntugomya abeeyo Katwe ntugomya abeeyo Kibuye ntugomya abeeyo Nateete n'amasuba zana twala tugende wenzije waffe mundiiba nga bangoba emisinde basobola okunkweka ono mwana wa gundi kanakana kakuze gundi yingira ne bakweka ekyo kya buntu ewammwe wasigala wammwe ne wobera oli mu byotya kakati ne wali we kibadde nti ene ewalala tebaagala kuwulira ku linnya eryo naye eri e Masaka bagamba bannanga omwana waffe they are witch hunting him ze nyimba ze wawulira ku mukolo bambi gundi teyabba bamulanga ki gundi teyabba bamulanga ki okitegeera bonga balowooza mwabali eno mulina kye mumuvunaana ayikire ate nga mwana waffe kakati awo basinga okubeera nga bateeka amaanyi and focus tutegekeyo omukolo ogugenda okukuŋŋaanya buli munnamasaka gy'ali because olumu okubeera ab'amaanyi wajjawo ne bironingi okitegeera so buli muntu w'emasaka yenna agamba why so kifuuka sentimento munnamasaka munnaffe nga woogenda luli wali tewali Hong Kong oba kusangayo munnayuganda aliyo wali badde mwani badde mukwatagana mangu bulungi nnyo era mwakwatagana kane wali wekitiibwe kibeera munnamasaka munnaffe kati they wrongly believed nkutegeka omukolo guno bannamasaka yonayonana gye bakuŋŋaanidde mu bitundu ebyenjawulo bagenda kujja because Masaka ebya ddala politikale zezimu ku regions alala Greater Masaka ebadde koze ebyobufuzi bya Uganda byonna Greater Masaka zezimu ku bitundu ebyo ebyamaanyi ebyobufuzi bya Uganda kwe bitambulidde kuva after independence okiraba so ne bali balowooza nti kale eno Uganda eyawamu tuyinza okubeera nga ekifaananyi kyaffe kibi naye eno Masaka tebasobola kubanga batuvaamu kakati ekyasinga okubeera nga kibakola obuzibu obubi ye kunga mobilization eyo budget road mapping nga NUP nga yo erina ovisitingayo ko ku bawagizi baayo principal wagende Masaka nga agenze kukunga kampeni ya chairman Nyanzi oba eya NUP nanti mbadde njogede Nyanzi nga agitwala because kiri mu road map yabwe era kibakakatako okugenda mu district okusinzira ku nteekateeka kakati mu nteekateeka ezo mwalimu olugendo lw'okugenda luddawa e Masaka bagenda okugenda e Masaka okugendayo oledde nga wali baddeko n'ekiwundu nga kiri mu kutana bagenda okugenda e Masaka ng'omukulu ekiwundu kiri mu kutana ebya ddala tambi kuunga ye Masaka yes yagenda yo after so many trials nga buli bagalo jitwalayo bali bagamba temujja temutaganya nga lwaki bali bali very insecure tikungeno egenda kulabisa incompetences zaabwe era bagi destabilizing nnyo nga tebagala egendeyo nga bagala babere ba kingmaker mu Masaka nga bagamba mwe muva muti eno gye muvudde e Kampala mutusayira ebiri e Masaka but that was not the si yali enteekateeka enteekateeka yali yakunga gye bunyisa mu kitundu kya Uganda okujjukiza abawagizi ba NUP nti ensonga zaffe kwe tuli zizino okudde wano naye kuguna omulundi nebeera very successful mu kuba successful nesomba abantu okuva ebule n'ebweya mu Masaka wejja abakulu bano ne bagamba tukoze tutya kubanga those numbers are very huge zigena tutaataganya mukolo gwaffe zitya wagena bawo comparisons kati kyebasalawo okubanga baguze ensi one nti Robert Kyagulanyi Ssentamu his excellency the principal of NUP nti abantu asombye basombe era babiwuliranga naye nga ffenna abamu kubataaliyo twagoberera abaana abali bakwata footage eyo okuva ku kavulaawo
nga bulichimoto kiraba nze naliyo uwebale nyugo bali nayo nza ataliyo nalabanga gundi ezenja ulu nga abantu bao bali eberi be bali balindiride in fact kuva chiro bataddewe ebiyitirirwa for the first time ebiyitirirwe byalinga bya muntu omuye kaika ne kuguna omulundi babikwera batagula nyisenta banna masaka binyinyi nyinyi those were signs ndiye bintu byachokubelanga bichuka so onde didde kuna kula nyinyi nyinyi abantu babera banji nyonyonyo atenga baba sabotage nga muntambula yabo temuyita wano muyiteri ne bayita unaona je bayita but the end justified the means abantu babera banji nyo kumbo mukolo gwo mkuru naye gukoze echi gwengedde kati mukwengera nibatandiko nibagamba katokozo tokulanga tugenda kufuna abantu nibagamba wano invitation zizino nibagamba hati yao omuko muntu ayinza kutusikira ku bantu baje ngabanji yajja kubera omugenyi omukuru chief guest katikiro ne mtu gambirawo ne kadi yali ekiraga yes awono na wali webuzo binji kakati yao nibamanya anti oyo ajja tusikira batusikideyo nibado banafa abalabye bobufuza abalala abajja tusikira batusikideyo nechera bantu bagame tibado bantu basomba basombe feba nanyini masaka abantu afabage nakubiranga bajja chief organizer Abedi Bwanika akaka sense nagamba kadi ze mitwale ibiri zagabiddwa ama moto kababa wadama moto kagenda kubiranga gasomba abantu kuvaka muli kuvaka gadi kubaludda wa moroto bichi nanona chawedde netugamba bananga katulindirira lunako kuba guest kuliko ne saba sumba like okusaba kuno kwa omutambizo omukulu yes kakati obuzibu we bazze kankuzeeko maso katono speed akasiki I don't know omanyi waliwo omuntu ngomulaba akirira nga ali wansi notayagala kumumalirako maanyi ngolaba agenzi I don't know ku muntu yena yenayo wamukulu magezi kukola drive ya lwakuna either nga yali mulabe we ate ba mobilizers bene ategeddako ba chief mobilizers bali basatu omukulu Abedi bamukaaku bamabiki omukulu yamulimba nti genda oyite mu abantu bayitirivu nnyo abakulinzi laba kamera wezikwata omukulu n'ayita mu kibuga Masaka wakati ng'akuba jambo nenga ne bagikubya tabala bawutebaliiwo people never wanted to know you understand tulinze ku mukulu gwennyini nyini didde badde sirabanga kozza neru nga gwe nannyini mukulu n'osooka w'abagenyi ogwa Thanksgiving sebo bagwe nanyine mukole uwo abagenyi be bakusanga Thanksgiving politically okay positive go ino kujanga balinze daba ne bayimuka standing ovation no ita uno funa that anali no kubaniriza abagenyi be bayino kubera wo wano gwe nojja because bali mukwebaza kamera bali mukukwebaza nojja no funa that bajita heroic welcome emizira najivuga omukuru yabasokawo nenga temu kubasokawo bo bali bakanyiza sawa nnya buli mutaberenga tu era naeze yajja agenda okujanga tewali baliwo kumpi Masaka wala kitufu wala kitegeeza abantu bwe bayita okuva mu bitundu byonna eby'eggwanga akagendo kandi bakutemukko oba misa bagiteekawo mangu nga alina kuba yalweggulu nga ati ate mulimu n'abaasula Masaka nteekateeka yali yakusula Masaka balokole ku buddi okitegeera so omukulu naberanga yefudde magamaga natuukaawo agenda okulaba gwe bamusindikidde magamaga sigala akanywa akapapala eka nti ne magamaga ekisookera ddala omugenyi omukulu n'amukola akantu n'asindika wakubiriwe wakusatu kwabeera katikkiro first deputy second deputy basindika second deputy kabano kabonero akakuwewula okay. Wamala okusindika oyo ntudda mu babaka ba parliament omukulu sekikubwa abadde nga akuŋŋaanya emikono censor motion abamu kubaagaana okusayininga ne basayitinga wano nti bali baganda baabwe oli muganda waabwe nnyo nze gundi ndabika ntya nga nzazze ekiso kitemeko ng'omuganda banze ng'omuganda saabalabawo nalabako omu yekka segona ababiri saabalabako abalala abaagamba nze ng'omuganda
atenga bakola chama nnyo mu byobufuzi kubanga okuteekateeka omukolo ogwo tulina okumanya bali bagala kusiko balinga politically what ekisooka social base ezimu ku social bases ye establishment ye Mengo bali bagitapinzeemu ko because twalabanga ebintu ebyali bigenda mu maaso nga babawadde media coverage baba yita buli we baagala nga bantu babayita kwewozaako one of the signs position ya Mengo yali luddawa kweyo mata yalagirawo position ya Mengo nti yali ku musajja kakati mu kaseera kenyininyini akasembayo omukulu yakupangisaako obuganzo obwo eri embuga n'atajja oba okitegeera kali kabonera akaali kalabisiza ddala embeera okiraba so banne tebazze banze ng'omuganda ate nga mu byobufuzi oba weetaaga figures ezo singa ssemujwa abeerawo wano nsereko nga waali wano mwanga kivumbi waali wano ala nsebanya na waali wano kiba kizitowa tebaalabikako olowooza lwaki tebajja ng'ate eno abasajja abaali bafubye okulabanga bagamba tetuteekako mikono ntandikire kwani kuba waliwo omugenyi omukulu eyo nsonga nkulu nnyo ne bana ababaka kantandikire ku babaka abatajja ekisookera ddala mu kaseera nga paalamenti ya Uganda ebadde mu kukyalenjingibwa okw'amaanyi ennyo nti this 11th parliament mu byafaayo nataganjudde buli fayiro yonayona mu lost files zange tenabeerawo paalamenti nvundu ng'eno Mvundu in what sense? Mvundu in terms of moral fiber zazo kwe batambulira. Emizogo obano za corruption zijide kugundi parliament ki. Emiyitirivu bwegiti. Tewaliwo parliament yali ebaddewo nga saawa zino abaka mukaga bali mukomera lwanguzi. Yali ebadde luddawo. Oyogera mukaga nga at least nawulidde. Nga makumi aga. Nti list eno ono omukulu gundi gwe yayogerako. Gashumba ebya microfinance yes. Babita trade union ziki mbo lisiti yegenda kukumba abantu nebe tubadde tulaba wano anti 16 mbo na buli yao bano bo balinganga mu 10 bano bebabaddewo waliwo bubiri asatu bichi bali yao abala bachakola ki bachajja tewabaddenga tewanaba wo parliament tugende ku wakitibwa waka pabulonga ya chaliko baba yumenga mumyuka tugende ku second tugende ku kadaga tewanabera wo moment eno wait in time kubwenguzi yes kunguzi ba mu bibi waliwo ndozo mubake yatto bo girlfriend we obo bijukire ebyo kyo kibi kyali kinene nno kyali cha individual cha okay te kyali cha house kino house iyo nayo nayo neri kubunkenke eri kumbera nti mukasera ngomu ku munnamwe asazeewo ekitiibwa kya paalamenti akirongeke mu bantu n'agamba katukole sensa motion ababaka abatawagira nguzi mujje tusayininge wano twerongooseeko kituwe akaseera akagenda okwebbulula oba kitegeera ababaka ne badduka ne bagaana okusayininga kubaka ebitaanasatu mwa bameka nga signature ziganywa okuggwayo 17 wabeerawo wabeerawo ki wabeerawo obuzibu ba parliamentarians mukaga bali mu nkomyo wabeerawo ki wabeerawo obuzibu kakati bano bannaffe abalaba nze ng'omuganda basaasire mu kaseera ako olabika otya ng'ogenza oyenda osinga ekibi nga basigaddeyo emyezi 9 tugende mu campaigns nabo ne batunulamu ne bagamba nedda bannange kiyinza obutasoboka n'ekirala temunnamanya obono munnamwe gwe muyirawo omubiri kweno campaign yokufuuza okukasukayo eruzira agisimatuka anakisimatuka ha kubanga olaba kwata baabwe nawulidenti solove ekizibu kigamba kinzo boys unabamutekayo because of politics maybe ngamba si obutamutekayo okusimatuka kubali sti yababaka n'abanonze ng'omuganda okusinziira mu nkuubo ze nawulidde omusajja ono wa Pierre Oyugwe bakutte tagenda yekka okusinziira nabiwulidde tagenda yekka so kati bano banze ng'omuganda nab'engalo zaabwe ogenda okuzirayamu naye sinto kuvu nnyo sinyonjo nnyo akati bagamba ha kinalabika kitya politically baba tebagenda kusikowalinga mu constituency zaabwe nti kino bakikola bayimirira omunnawe publicly naye ate wabawo ekikoma nakyo okitegeera so bagaana okugendayo ku mukolo okuseevinga
their political faces and careers mu bantu baabwe ngakalukano okinze abo nobateekawo omukuru nekimuteeka mu kkatu talina weyeesigama walabaka video akafuluma ng'omukulu alina ebiwandiiko bye naye nga talina weyeesiga tesobola bbiwo mumuzaawo nga bonna bonna tabeesiga abaliwo nga teri amukwatira ale kukwatira okwesiga nti bibeerewo tugaba bamwe omutegesi yateekawo kameeza nikaaliwo naye ngaomukulu ngaali bwati wensiteeka wano no gundi simwesiga ono nini ono simwesiga wali obbyeko nemwebba naye omubbi muno nakusula emiryango omuganda yagera nti oba teweebaka nga gwe mubba naye akusuza emiryango kani omukulu kolo we yali kyekyaliwo omukulu teyafuna wateeka butesi ekyokubiri mu parliament eyo otuwansonga lwaki bali tebagenda bangazenga omuganda banzenga omuganda nkubulidde ensonga group eyokubiri bebano abaali bagezaako because ensonga yo kastejja NRM as a party yalabikanga eri mu kwagala okuwolereza kuba yayinamu naye abantu baayo olwajjukira Chris Obore director of communications parliament ng'agezaako justifyinga nti nabasajja bano ssente ze bayireza abadde mu mateeka n'ebirala ne ba MPs ba NRM n'abalala nabira nga bagala okuprotectinga ekyabwe nga n'omukulu ye maama AAA oba okitegeera kaakati ne wa neighbor gye wali osuubira gy'ogenda okuba ng'ofuna obubudamu tebazze sikutegedde togera ku bayero abayero wabalabako iholu ba commissioner ababiri abajja waliwo anti kakati munnayo inogenda nolaba kubona wenzo kwagala okuteeka thanksgiving ewamwe munamwena muli mu kibot kyekimu ojja n'ogezesaako nolaba aye n'ekirala they are insignificant abo teri abamanyi nabbamanya twogera ku bikonga ebikulu twogera ku maama AAA abaddenga ku protecting eno we bakujjako ba commissioner eyakusigaza nkutegedde kati gw'ogamba omukulu abadde alina kava ng'emulaga y'amaanyi era erinaye kava eyo ng'ekulibwa supiika nga head wa department mwakolera nti w'okola omukolo ogw'amaanyi ng'ogwo okwebaza Katonda tekiba kya bwenkanya omuntu akubeereddewo okwebuzaabuza ekyongera kistretchinga even much further okay. Ekisooka olunaku meeting lwetuula ku NUP ng'omukulu bamaze omuyita ensonga bamaze ozitegeera meeting eyo ogijjukira ne Betty Nambooze ho nade bagyogerako nnyo omukulu waagamba banaye gunsinze kandiwe bitono kaŋŋende waka nteeketeeke abantu bange nzije nkole okwogera okwamu batubategeze ku nsonga era neetonde sinakindi sente ziddeyo then ekifo nkirekulire ojjukira meeting eyo yayogerwangako abaliwo genalobayokko bagamba nti meeting eyo mukugwa kwayo neka vidiyo bakampeereza obubaka yafuluma meeting eyo nayingira emmotoka ye weyayingira emmotoka ye yagenda paka ku parliament mu ofiisi ya sipiika nti bannange abasajja bangambe bweneba olinamugamba tokigeza yakolanga B2C tokigeza baby tokigeza wadde bakugamba tokigeza tokikola oba okikoze kigenda kutuleka ludda waffe ngaffe because his decision meant that it has to apply to everyone definitely in the crew webali so bamugamba mukulu wokikolera kino oba otuyiye fena tuba tugenze kakati basinga okumuwa support eyo nakangabala paka ekirala era nga nkyali ku kya sipiika obadde ogamba simanyi sipiika olunaku olw'omukaaga the following day omanyi gye yali yali Lwengo pozi Lwengo oba oyise Masaka seka kwabawalako yali Lwengo ng'ali ku mukolo ogumu mu bannalwengo abaali bamaze okubeera nti omubaka waabwe Cissy Namujju ali mu nkomyo nayogerayo statement ng'ali in support of Cissy Namujju n'obulabbayibwe n'obukenuzi bwe n'obukulupya bakyabunoonyerezaako kituufu lwaki agenda in support of oli gwe nagaana okujja in support of you ku lwokutaano ate nga ne distance eyooli yawalako
atenge nkola gana ila publicly bamanyi buno gwe yona ya manyi nyone speaker kusinga ato na muju ne speaker ne position jo holding weba li jo holding chiringo gamanti kirasi member ne kirasi monitor wa prefect mwena mu baba yizi na ya abamu baba ba manyi ko nyo so okay. Yone ko gundi ya manyi nyo ndiba bonabona ona bamwenabye ekibiina mwe yavuba mwawangalire sawa zino kyo kyabyesambirawo in the first place era gwe kenyini nakubuuza n'ongamba omubaka yani Abedi ayise Kyagulanyi center mu lwaki Kyagulanyi tagenda nenkunyonyola negamba generation leader afa agende mu nsonga ezo nga yazanyulwa n'ensi kibane kino kibi atagende akitukuze ekyo kati kisoboka okitegeera tugende ku gundi social base eyokusatu eddiini Shuji tuwasemba yoku kola wa. Wajia wano no mufaze ya liyawando umulido. Owe guru Francis Ojoko. Ebaluweyo ya play in zero ya manye nyo. Kupositioni ya church. No mkolo umbo. Kubanga na uli daka gomu mkubo. Elage ndo kusabisa yali jumba. Ono ya sabisi za mulala. Who is less significant. Mulaini yobu katulichi. Less powerful, significant chivinyo. Bigambo bya luzungu. Bine vitu wera muranka, nobo genze muchachi. Wabera waba. Ya ranka. Wabera waba nini. Hababede. Wababede. Wabera okay. One bano. Bamu sindikiro no kurutu. Bamu sindikira kurutu. Gambe vitu wena biko za sakudini. Nanti kakati. Kali bamu sindikira wawansiko. Muluswahili chitegeza. Muluswahili, oli muswahili. Ndomanyi, ochitegeera. Kati awo, omukulu wonawo yali asuubira amaanyi okufuna ab'ebikonga ab'amaanyi bakole political statement tewali yalabika. Oba okitegeera. So, waati omukulu ne gumufiirira. Ekyokusatu, ekyokuna. Tetusobola kwewala kintu kya numbers. Kirizo bagaana. Nti numbers. Wazi kutabulira gweke nyini wagambi Kyagulanyi yasomba mu 2016 kudere yali okulonchinga campaign ya mama Mbabazi ina kivubo bani abamuliko se bampuga abo bamabike bani niyamuleka amusombera abantu abayitirivu ennyo kuruna kulwe nyini wetagira kibaita numbers ebirala bino nabisoro gana omugenyi mukuru ayinzo gana na we kwasamba kyebikyerere na numbers politics ebisere ebisinga game of numbers has to play ebyaddala you have to have numerical advantage noga manza amanyi nkyagali na bali baganye nsonga zaayo bikibiki niyinze bana masaka bonna bali wange banjagala kwe batusubiza emitwalo ebiri ekinene ennyo abannamasaka ababadde yaawo wadde baba bakoze batya babatawerade bikumi bibiri enkumi ebiri ozimanyi tenti enene etuuza abantu nga kikumi mu ataano oba bisatu abadde zijju nkugambye ekinene ennyo tebawuza bikumi bibiri Tambi nzenza kugamba ekyo mpuliriza nnyo yes olina wogambye nti numerical strength matters a lot could it be nti abakozesa omukulu ensobi asooka ayite mukulu wokuna kyalaga bano bonna ekifaananyi ekikulu nti omusajja bulijjo abatugamba nti abamasaka baagamba abemasaka tebaliyo so it could in one or another affect the turn up kuba delegates byali asuubira Delegates sino wali balese naye ngamba bano abantu abalala ababulijjo. Ekisookera ddala, it was a sign okulaga nti bannange eggwanga nga Uganda abantu nga bakyagala eggwanga labwe ligendere mu maaso. Whether Masaka oba Rakai oba Liri oba Luddawa waliwo ebintu bye batakkiriziganya nabyo. Bannamasaka, they said that loud and clear practically. Their voices were heard. Ne basigala gye basigadde. Abasigala mu mayumba gabwe ne basigala abagenda ne balima ne bagenda ne balima abagenda ne bakola ne bagenda ne bakola ebyabo era abantu be walabyeko abantu ebikumi genda babuuze Salongo Siraje Salongo Siraje concert gye yakola yasinze abantu ababaddawo obungi tambi kati ddayo olabe video y'omuyimbi yayimbye olabe yabadde akwata video yaki yabaddalagako wano awo na tugenda tuuka o Frank so okonkuludde nze ku mukolo kako okonkuludde nze ne ngamba omukolo olina gw'otatuwadde
obadde otuwa lwaki lwaki ababaka bano banze ng'Omuganda tuganye oteeka omukono ku kiwandiiko we stand with him ate nga baali babatusuubiza n'akakiiko ne bakasoma otuwadde ensonga lwaki bo tebali omukulu n'olwa ne chaki lwaki teyazi nti bafaatha nebbaluwa gye basoma ate Katikkiro eyandibadde omugenyi omukulu omugenyi omukulu era bulooka emu eyakaka ne bano oba eyapika bano okugamba nze ng'Omuganda yali ye si ekyo in fact nga tetwebuzaabuziza nakuzaabuza batulaba kyekyakola amawulire kyekyakola omutwe omukulu Katikkiro talabiseeko nze kunze kyekyankolera amawulire kuba nsobola n'okuza n'okugamba numbers nawe zaali badde waawo because numbers zisoboka okubeera nga osobola n'okusomba b'osombye twalaba PLO ye Masaka n'abantu engeri gye babasombamu you understand abantu baali olwedde mu kisaawe saneru oba oli munsi ekimukwano kakati ensonga ya Katikkiro obutabeerawo zaneru nali wano zaneru olumu njogera ebintu byange no era wankuba wanakama nekabaate kisooka ne nkugamba aba nagamba wangamba nti genafunye mu nkubo tyomukolo omukulu agwesambye tagenda ne nkugamba olimba tekisoboka kubanga obamanyi gwali kubasaza mu kabu nswa nnene ne nkugamba zaneru ge nakafunawo galaze nti omukulu ebyaddala omukolo yatuddemu ne yeefumintiriza nga pressure eri mu bantu obusungu obuli mu bantu ng'ate naye ng'omuntu alina ebizibu ebimumala ne pressure emala n'amubanjibwa gye yabadde mukambwe yadde mukambwe nalengeramusa aka voice note kakati omukulu naye abalabalamu ekisookera ddala it was a mistake kino oyinza oba oyina gundi yendala but for me it was a mistake in the first place for the Katikkiro to choose a side. It was a gross mistake. Why? Olw'ensonga otubala tukkiriziganyiza nga tukkaanyizaako nti olutalo oba obutakkaanya buli wakati wa Ntambi ne Ssekanjakku. Abaki? Abaganda. Lwaki gwe kitawuluzi wojja odda ku side ya Ssekanjakku? Lwaki Ntambi tomuwa naye kaanya kuwulirwa? Gwe kennyini nnyini oyina ne media platforms ez'enjawulo gy'ofuga ne Ssekanjakku gw'oleeta n'ayogera byayogedde ne mmandwa ye Trace nejja neyogera togera ku bwanika nebakuba Ntambi togera ku Kyagulanyi okitegeera it was a gross mistake kakati mu mbeera eyo okugitereeza oba oyina ku mukolo guno gwennyini nnyini okukola decision enkambwe ennyo enzibu n'ogamba at least kaneme kubeera nga ŋŋenda kubanga singa ŋŋenda naddala mu situation ze nkubuulidde eggwanga liri ku bunkenke ennyo obulabayi bufuusa obulabayi bali mu kkuba ba MPs makomera na biki biki singa ogendayo n'otukuzwa ekintu ekyo ne bayitawo weeks 3 omukulu ensonga ne zeyongera ne zibinnyinkandaggo osigalawa ekitiibwa kyo abannayuganda abalala bakulaze we don't want tetwagala Katikkiro nga Katikkiro naye balina ababeera ababa n'amatu ku ground amugamba munnaye Katikkiro ebyaddala singa ojja mu kino ekintu gwagenda okufiirwa kaakati omukolo ogwo Katikkiro abakuba abagulinnyako n'abeerayo politikale mpuga yali awangula yali asikowalinga points politikale naye ate Katikkiro yali aluzinga points azeeta agaliza politikale politics tobubala ngo nno waka box si politics politics mugazi politics be bantu politics be bantu jali emenga wajudde byabufuzi abifuzi ebitambulizwa ko the subjects be nyinyi nyinyi kakati if you come and play that card that part noja ogena kuruzinga points politically kakati obutajja ta losinga ita gaininga yabera wao because naye ine bizwe bimalisa wazino ebiri mu mutu olaku points ze politically sawa zino ebibye besijja kugendamu kati mu butagenda yobwe la points zoli weziike empitirivu nabeera mu negatives so naye kenyini nyine kyamugana okubanga ajja nti ebyaddala embeera we are living in an abnormal situation sawa zino wadde yandi yagadde okubanga ajja nga wabadde akipreachinga na biki naye obalabalamuko ku cards zino n'ogamba
eyukadi kanje esonywe muganda wange njamu weereza aka message mugambi obitegeero bimanyi ate naye abimanyi okiraba so naye abazze mukuru medali segwana namulabako yajja bado njagala genda kati ku nsonga omukolo guwedde omukolo we guggwa fetuli be mukono yes sir madamu ticha enechi ekiragiro kye yayisizza ndi buli yalinya ku mukolo e Masaka yes ngoli no bukulembeze bwonna mu nupu ku ofisi ya nupu e mukono tokolachi obanga kitebe anto nzo kupanga bagenda yo kulaba biliyo anti ye yayisizze teeka Nagamba, tagenda kuddawo kumanya kiki wagenda okola. Kirubirwo kyali. Gwe todda. Kubanga yeralikirira bino. Oyinza okuddanga mbega. Oyinza okudda n'omutima omubi. Oyinza okuddanga byolese byakumenya amenya kibiina. Nemboko zavuzeeko. Nagamba. Bagira balindako okudda ku kitebe. Nga betegereza olukiiko lulimala kutuula. Twali ku mukolo omukulu Medard Segona lubega akali amago navaayo n'agamba oli mukwano gwe navaayo n'agamba omukulu tabbangako yasiimibwa bakama be navaayo n'agamba ajja yimira naye ebbanga lyonna ku bakama be abaamusiima omubaka baani bakama be omubaka yenna honorable baani aba bakama be the constituents kati omukulu yali ategeeza ki nti yasiimibwa bakama be ayinayo bakama aba abalala be tutamanyi anti yamanyi ebyomunda nti waliwo kirakono kyeyakola ekyenjawulo eri bali abalala bali bootegedde okiraba ekisookera ddala omubaka Segona ayina okwefumiitirizaamu ki ekyalobera bano banna abalala nze ng'abaganda ekyabagana okugendayo okitegeera ekyokubiri teri agaana ntambi kubeera mukwano gwa Zanu nakumubeererawo waliwo wensobola okukubeerera wethe oli mukyamu oba oli mutuufu era ensonga za Segona zitegerekeka bulungi munange mukyala we yali azimanyi azaala simanyi nembeera nabeera mu motoka nenzijja nayera ebiki ekisole nga we yazinyumya one personal level kitegerekeka naye politikale wabeerawo muvuzi ezimu n'oba ogikoze at least you rather remain silent no chikola don't try to justify it anyhow because you're going to do other mistakes nagamba nokugamba nawulidde baganya ababaka okujja aba NUP singa bajja tebagenda kubanga baba wakadi bichi bichi wabiwulira naye ababaka abamu abatajja basemu jusi ba NUP so joko mu okwogera okoleramu ensobi naye kinategeerako tadda tachima kadi tachima tadda kyafunye mu politics akifunyemu Nature and politics akyuse. Ani atadda? Bombi oba ye? Bombi tebadda. Nekale mbadde. Tebadda ku si ku kitebe. Tebadda ku mu kusaba kalulu. Okiraba. Politics akyuse. Akyusa atya. Nti ababaka abo aba bategeka abo bali batuvuga omuzanyi gwe bayita Jamin Pennant omumanyi. Yali mwaseni. Abo bali mu kategori ya Shaun Wright Phillips. Abavuga kataka kalaini. Abavuga kalaini nga bali one dimensional. Okay. Kasita ugare neva namba bidi agwa Beckham. Beckham yo lugufu na tache yo kubiri kuwata. Nga chikwate. Ma waru kote. Bwi. Gusonge tuwa wabike. Tagena kuia iya ise iseke bidungo ya Neymar. Eba Judy Bellingham. Katibia politicians zaba abida. Bali batumanyiza politics inti na dule dimension ibuati. Robert Kyagulanyi Ssentamu wajjabi kyusa. Abaka tebadda. Twala byange. Ngawe wampakanya. Njagala nkawulire. Ngawe wampakanya ku omugenyi omukulu. Ne kino twala kyange. Kyagulanyi wajjefuza akola ki? Abikyusa. Abaali batambulira kukaddiza ensonga semasonga. Tugenda kuyimirira ensonga semasonga. Ewe tebikyaliwo. Tebadda? Baddawa. Kubato so wagambye they still look politically active tulabyeko buli ataze mu kalulu alina jagukide ngafunye obukulu kitufu so kati kyoyogera nti tebadda enewe sijja kuvuga supidi tunabatu tuusewo limbuga kyako yali nzenya ku nze nategera kago mu nkubo ndi akasajja era ddala yofuzi kabikyusizza abakulu abo tebagala kufugibwa nga okiwulira okiraba baali balina akantu kabeke bali bazimbye bakamenyi
Gatiba ina budde buzimba kubanga ne ba constituents no babuse chagulanye mukuja yo myobufuzi abusirizamu ne ba constituents awulya constituent agamba ntambi ategeza chabalonzi abalonzi betwali muli mulimu ba MPs idda batufuganga ebyo yana labe luchamuzi luchamuzi tayogedde kurudicha ebyo byavawo dda kurudicha luteke emere kusowa ebyo twabi twabyo luchamuzi zediwe rubaga south nali wandiba nga luchamuzi yavuganya ko Damiano Rubega nilanga wajadda omumustu nta Damiano Rubega statang mumpaka sululu bili abili mwena nga akola hadi ajogerera mukurudicha abana baba yayi fetwa kulira mu bikomera munaye rawulirange bagamubatia tomustu nta omustajja rubegista temustu muwa akasturulu nga tukubendu egwanga egwanga eryo lyazala yo muntu omungolo limirwa mete muruogera nga wayitira era fe tulaba nga wala basaba zino mbidde wafu weto luzungu don't portray in my court why because of it ya koto I don't poho in your toko evyo social media ne chankalana final charms nga yogero rudicha musto nda chechimwe sakalulu na musto nda atemwanga akalulunga akasululu akasulungu kati tebija aleta kaliwo era wena mulebe wane masaka nga yogero ngala bona chali kuda analogo awo bavawo da abantu badawa era jaja na yogero omusto nda mu 2016 guni na bakaluka tolubwa Kano wama ye jira mukodi ya mutima. Mukomedi we. Oshitegira bani na enze mumpe na endi. Yeko nadero kwefira. Nitumuwa. Na yamusati alimutu ufu. Nitumuwa. Onuwa mustuta. Chegama poetik soyo analogo ya kolachi. Ya guwao. Ilaini yaba ya basaji yavo. Atenga tebali rede. Kubeda antino wako watiwa umbrella. Atenga mubi obufuzi. Okiriza. Basaji ya bashe guevara bako wata. Nibagenda mkuchusa. Iguangali yao. Ninga bato. Nenga ababa kiliza muweba. Politics isn't about miaka. Choli mkuru wange. It isn't about experience to rudeo. Kisenzira. But nansiba ya yani da chate time. Politics gogeza ako kunyonyola. To be a serious politician, you have to be dynamic. Definitely. You have to follow the trends. Definitely. Yakuga ambekiza ambo. President Museveni. We ya uli ranti omuyimbi yatabusi. Na kuba rap. You yes, want another rap. Yeah. Sevo. You want another rap. Ojegera. Omubaka Nambozi we yaulira ndi social media ekute kati aina mikutu aina podcast jakola like you have to keep current with your yes voters. President Museveni mpeko na jikola 2011 na yi ajikola olwensonga at a time music yali mbavubuka yali hip hop 2011 eh bazamba obani at a time nachuka 2016 era babira ochi na ochitegera agenda agala okurelatinga ku trend eriwo ata sobola nabijjawo Facebook awo munkuba nyo kalaivu kam era mu covid bamugamba nti abantu olumu bebaka nnyo bako buntu bwokola era janga najira obujibwe ya nedda yagira exercise ne exercise ha na yako talika dadu amusaje akuba push hapa onga bitano so the president is pragmatic obi wine nakera na akube 12 no mukono gumu ha abosh na gamba exercise sijidam bano baganya okuchusa baganya chuka bali kubiri sibatayi nga ntambi olaba nango lumunyambala buli obulala ni nyambala kone ku t-shirt obosh tegira ndi webazi za show ino yokunyonyolo bila smart Wembeya ni ubya entertainment nembeya nkofia nanyi tunuze mabega abanda ku BBS munda. Tukulaba. Sikenda kugenera mu suit ku BBS Saturday ku macha kugenda ku Salongo Siraji. Mba manya chiche chikola at time. So, wawulide. Abakulu tebadde. Tebadde olabino Bobi Wine byalesa abusiza nya abantu. Waliwe twaba ferera nga tukyasola kubanga tubafera. Tambi. Gochimanya abasajja abo yasegona yakize mtu mkuru te yabaseneza akimanya bana Uganda amute basoma oleta with the confidence ojano wayiriza asajja bawayiriza ne kati waliwo abasoma anti bajoro senyo nje bali mu parliament chachi senyo njja kubulira anti kuhansa tebiriko yabalimba ne rulingo mbaka chayogedde checho chachi dako kati omukoro gwawedde twasubira ekibino okutongozebwa twalabye kala za orange yes Wobat jukira omukola abantu abadde mu bitenje ne design tekyavuddeyo nnyo kiri bwani kati yali agamba tugenda bawe ekyambalo ekipya maybe babadde mu shoko ku results ze bwazze manyi waliwo results wezidda kiringa n'ogenda okwekebeza ogenda okulaba naso omwayita munne
naso mulala na yito mulala ha wo wotu de wot no buza nas I still working on yes it's okay nga buli omuye no nya omusaja tumugambe tutia kati abakulu izo baba atunudde mne agambe chambalo twachirese ne tuchiragani neve ka orange twakalabye yes. Kye kyabaddewo ekisoko baddo buza kye kiddako ebyaddalo olaba mukoro ogwo had it been successful tubugenya mukuru ngayo tukunyonyo dazze abantu numbers weziri ababaka babikonge bazze in support of munnabwe it would have changed a lot tonde topic yandi badde endala yes ntibanje ababadde bajjo okulowooza nti no bali amasanyalaze nti maybe it is also an option but buli omu abadde alina ekirowoozo ekyo essaawa zino ali mu kkuba nkyukira ali mu kukola ka reverse what amalawe tanduka ekikumi aviro mukuru ngo abadde tanaba exposed eh agamba retreat because politics is about reality this is the reality okitegeera ku mukolo gwe nyini yali ane yayogera statement eno muna mumbulira mu comment section eyagamba ne bannange omukuru oli ayina amasanyalaze mangi lwaki tagakendezaako okubagokya go mangi oba okitegeera kakati buli muntu munnabyabufuzi eyali alowooza nti Buddu Party wayinza okubeerayoko ku kantu ku masannyalaze balowooza ki balowooza party ki ntambi oba wakuloota balina party bagita nze nkulobera agali mu agabeerayo nze ndigoonya manya kiri mu mazzi waliyo Buddu Party yali eteekebwateekebwa ejja ye yali eteekebwateekebwa nze ndowooza ekyaliyo ye yali kati sawa zino abadde bagirowoozaako bacha bali awo mu pose Buddu Party finga abaganda finga bannamasaka kabaka yekka era kabaka yekka politics waliwo yakyukira kankuzeyo ke mabega DP nakunyonyolako wiiki ewedde we mala okubanga esaze wegende mu kalulu aka national elections mu parliament y'ebiseera ebyo baita national assembly kabaka yekka in fact before kabaka yekka being kabaka yekka mengo as an administration ekola alliance na UPC naye ngekimanyi bulungi bwete tayagala bwa kabaka tayagala na buganda naye baayagala okuba DP olw'ensonga obukatuliki nga tebakkiriza bwe bagenda mu alliance eyo nakubulira ebyavaamu 2009 kabaka waffe yaweebwa obutwa n'akola ki n'afa naye emabegako Grace Ibingira yali secretary general wa UPC yatuuka ekiseera nga ayagala kujja Obote ku ntebe ya president general UPC nga Ssekabaka Muteesa amaze okukitegeera nti byonna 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 byebali bagulwinzeeko mu ndagaano mwalansi kyebakola na UPC tekagenda bituukiriza akasajja ng'ekiruubirirwa kya Grace Ibingira kulwanira Obote munda Muteesa kye yakola ababaka babiri mu omu abaali bavudde mu lukiiko genda ku National Assembly n'abagala bayingire UPC balwanira omu ku Obote bakavuunulirira omu munda kaabatebuka Grace Ibingira yamaliriza ali mu kkomera baamusiba obakabaka baabujjawo constitution empya nejja state of emergency nayo nejja gyebayita pigeon hall yes pigeon hall constitution eya ono omusajja yaani ono omugezi gwe bagamba yali asinga amagezi entebe ewooma aliwa waliwo omukadde yali afunyeeko n'omujapaani binayisa okitegeera David Daudi Ocheng yali sekretary wa UPC mu 1965 naleeta nga olaba sa kikubo kyali censor motion naye yaleeta ekikye ekyatuleetera kugenda mu gold scandal ng'ayagala bajjemu prime minister obwesige awamu n'omudumizi w'amagye ag'oku ntikko eyali Idi Amin Dada ng'amaze okulumba Congo babawe emmundu balwanise Patrice Lumumba that was a time naye politics agenze a progressing ngate agenze akola ki akula saba baka ekiddako ew'omukulu nga tumaliriza dda tudde ku nsonga yes nti Buddu Party ebadde tekebwatekebwa okubanga ejja era nga yagenda okubeera liida era ne sloganis mwaziraba awa liida neipande nebikubibwa awa liida kakala kanneewuunyisa kakala tulinga ketwali tulabyeko kati ey'omukulu amama mbabazi bali tekyali active otwalako kuweeyo ate jjukira ye orange eri wakati wa red ne yero enobeera okitegeera naye saawa zino kijja bba kizibu nnyo though ngawe gambi emyaka gikyali mito ana mu munaana he has to be active because he's a career politician
he would do something. Kubanga ne bagundi babaddewo ba mao ne dipiza bwe ne bizibu byazo zisipizi baddewo kuba kuba mayanja nkanji because mayanja nkanji ayita conservative party 1980 nga yegenda kusikira kabaka yeka nezi baddewo awo PPU PDP so naja kole ekiche okusinzira but the tagenda kuddamu NUP so tuinza omulabanga afusenga mugisha muntu njovudde ku masanyaze gabe sigokoze NTO awo naba bakabo abakukirizamu ngaba satu yes ata in fact for muntu's case it is far different from this one because muntu ni waba akomye okati twaliwo muntu amwina kongozo mugozo obano ekice kirala okitegeera ideology eri very straight taina ko kubana Uganda naye kati ono obuzibu ni waba akikoze olabe wakaba kuganyi ogenda kiguzani walala omukuru sebo ini focus tudakani tutegedde ebyabadde Masaka tutegedde bulikimu so ini focus tutunudde wakati ya tumaleyo olumu gweta Masaka oyo tuchali kugreta Masaka tutia tuitumuite muko tuyongere Rwengo tugendeke raka yao ni Rwengo okay bangere akai si waba chinyamatama gundi ya inzo manyo bulungi zake nakulabyo gamba twetondere zake tumwetondere nga zake olunaku lwagende na woninga banarakayo ku mukyalo oyo eggwanga lyamweti kanga atalina mpisa nga bikoze bitya byonna byali bingi omukyala nabagenda mu kakiiko ka discipline nga wawabidde nga ayagala zake ajibwemu obwesigwe n'ebirala muzimu ku statements zayogera omukyalo ono kanzogere nga oddamu nga wuvunula kinyamatama suubi That's the name. Chinyamatama Subi. Haa, nkubule neta. Chinyamatama Hope. Neda. Chinyamatama Subi ya agamba. Okay. Muruzumu. I request that Honorable Zake undergoes a thorough mental examination. Nisabo mkulu Zake, mtuwalikewewe utabikakewewe kubuongo. At one of the national mental facilities to determine his mental state. Bategero wongo yobukola bulungi. Considering his behavior both inside and outside of parliament. Okusinzira kuneyisaye munda mulukiiko ne wabweru mugwanga. Honorable Zake should be suspended from parliament and all its premises for the rest of the 11th parliament session. Omukulu Zake agobebwe mu parliament ekisanje ekisigaddeyo obaya jiwandika mwezi kyogo. Yes. Kakati omukyalo oyo eyali agamba munnakeberebwe omutwe. Yagenze ku katuuti Rwengo oba waddeyo mukolo kisagala na gumanya omukyalo oyo nayogera statement bwezi tukakati njagala banna Uganda batubuulire ku babiri ani ayinogenda kebutabika akeberebwe omutwe akeberebwe mu ddwaliro nze mayi bampita ntambi nkuba butambi ntambi okuba butambi ndekewa ne wange tekawe wawo tuulire Omukuru asabye akalulu akasise namujju n'agamba abalina gye yakwata abadde ayita ab'eburengo ne bazitemaatemaawo kati kyategeeza kwe kubuuza ggwe ku babiri ana alina okukeberebwa omutwe obuuza ggwe nyinza atali musawo mmanya nti owokukebera ku Zake eyatugamba bannange bukyanga mulonda mwalonzeemu ono ebigambo byakozesa sijja bikozesa essaawa zino after 1 year and a few months kyeyolese obeera ng'omutwe ogukola bulungi zanero sinze nina amaviiri oba gagukola bulungi osobola ogeya n'oyimirira awantu and you condone corruption condone kitegeeza kuwagira waliwo condone waliwo condemn you go and you condone corruption nti omubaka aga obadde ogamba yes tusooke tuddeyo kemabega sise namuju yakolaki Kimadeni na kama. Omubaka sise na mujyo. Yes. Ali omu kuba MP. Abagambibwa okuba nti. Bakwata mu kitavu ky'eggwanga. Ate era kigambibwa. Mbu. Basanga akawumbye waka. Byambu
Sibia kubu kaka. Sibia mbu. Chogambo busa busa maria muangadia. Chairman, you're going to have a government to be young. Abambi. Bajongeramu banansi ne tukosebwa nga watu pike misole eminene yesise namu ndi gwe oboga masiri mbyabufuzo oli musubuzi waliwo musoro gwe batadde kuduka alyo inga munaye sigwa kuyamba byetaago byo gwa babaka bali kubako kibaberako ne kyebabba ndi munaye esati eno yebiri kitundu naye munaye 12 jijja kola kati gosa sule yoyo nagapo esigaddo oli alye definitely. Yes. Nibane. Oshitege. Nakamba nani ya umla. Kakati munange, omuntu bwatyo sise na mujuo. Kwa muna inzo, njoge David, ngotani kwa bibu zaabu za, mpwa hati alejediri, alechiro ozebwa. Chitewele zebwa. Oshitege ira. Kwele kontewele za ya uvoni. Ebyo. Si ya uvoni. Aha. Omuntu bwatyo. Ogenzeyo kwa tuti. Gwe member of parliament. No muwagira. Yani ugamba no gamba. Timunanga wabera bi nawo kiriza ndikale wabera bie ali ndiyo shida muninka damoka kubojana kampa tulesa akatere mwa mucharo no kuno kumanyira kwenyini chinyama tuluka tipe namujukari bana watu bategerira ko dalili ababaka bano babatwalo bakebera ko obatutekewe teka ndi vetting committee bo maro kuwangula akalu bakutwale bakutekeko twakolanga paper je bayita GP bakutwale ko ku bintu ebiri basic kuboyo taya ukana nyoku nzenga abaganda ndi omuntu abesendeze kwanga lyo nakale bwaba azitwale rengo bo baliye. Muna ebintu ebyo mandi bisolvize nga abaganda atenga bya gwanga lyonna chanaku omubaka asobola okwana reasoning capacity nge chanaku zanero chanaku okitegeera so chinyamatama sewunya because omusajja yamutu woningako zake yamutu woningako era zake banaye buli muntu yayisamu zake gali mwetondere wofuna obuddi kati omanya kiri ku X waliyo campaign yakoleddwa. Yeah, mobize. Bajita text the thief. Ate yani ajirese. Jim Spire Sentongo nebani. Spire Sentongo nakuba bukatuni buno. Ya mukumu kwekalakasa kwekalakasa munsi kuba yanani bayo kale kono kuli soft. Nti omubbi mu mareke emirembe jojo najo nina mu mareke emirembe kwa chimugwana. Text bajisa text the thief campaign. Enamba ne bajituwa yashinyamata makubasi na jogera wana. Mukubire oba mu texting abulweke emirembe kati okube si muntu alo honorable alo mubi ogambo otya nomulala kube okulinyira dembe lyo muntu bagenda kugulawo musango okulinyirira dembe lyo muntu nga mukesa amasibu waliwo asinga olinyirira dembe lyo munaga nga okumunyaga ku sente okitegeera so yoyo mukyala naye ate yete ya oyoba oyinzo muddiramu. Kono nkungana lwabadde rutya nalo lwabadde lwakwebaza Katonda. Okay. Anshe badde nkugamba nti speaker aitawa ati awo naagende ne rwengo. Pozo okugende rwengo soka kubuka Masaka. Era wuno ye speaker yali. Bayali mu lugendo omukolo we gwaberayo gw'omukulu. Ngemoto kazi kyali mu lugendo. Agendo tukange mise wedde. Speaker teyawo kanyeeko na chinyamatama. Omala kuba bwintu byo nembiwulira. Kale. Where you said that when your child misbehaves, you beat and say go back and do something good. And you're better off having a child, even if she goes and eats something, so long as she brings back home.
bagasa namwe nabagabirako abantu bo mushitu chokoleke chokoleke ani oyo interpreter sikasoro edobozi ndulirangiri akasoro honarebo baba deyo bonna ucheva boba gamba ofunda kono omubbi agena nanyaga nako maone muri yeka katika nguvuze ebibuzo sanctions eza slapping kwa kumama Anita ya gamba nti I will not bow down to the bam shafters kakati dala nyambye no gamba tovuno lacho chireke chireke neba ne byaddala nga tuina speaker wa parliament oweggwanga abamu ku bantu betusinzo kubanga tuspendinga ko sente za fezo mu omusoro mukaseera kano nga principal wamwe akakasize gwanga nga wali mukaweefube owokulwanisa abali benguzi nga weyafunye n'obujulizi era ne tulabanga wayiseewo nnaku nnya abakwatiddwa bakwatiddwa n'abalala ne banonebwa ne tufunamuko ku confidence that confidence is about the false era ne mbadenda okubuuza nti ntambi w'olaba obutambi ng'obwo kuba kyensubira ogwo omukolo gwabadde gwe NRM era kuba aboogera ba NRM olaba obutambi ng'obwo nga bukubibwa nga mukama wamwe waggulu alaze eggwanga nti olwaleero mbalina wabula abaddaka awo mu buyinza nga bo bakulaga ataata bwobegga toluma kwata mpolampola kikulaga nti eggwanga lino liri wangula olutalo lw'enguzi President Museveni tabirako intention okulwanisa nguzi tekirisoboka ate ng'akwata abantu gwe kennyini wiiki bali nakugamba mmwe abalowooza ekyo muli kubyammwe muli kubyappa kubanga enguzi ng'enguzi ze zimu ku tools ezisinza okubeera nga zimuwangaza mu buyinza mu nsonga ez'enjawulo mpitirivu nnyo kati waavaayo n'agamba agenda agirwanisa byebimu ku byewuunya 50 nandyagadde okulabako nga sinnaba kufa the 50 wonders of the world yes naye maama AAA yakulazi nti the president has done what has had your outcry era president yaawulidde okukaaba kwa katukaddemu And the president has had your cries. The president, I will use Oksaba Kwamwe. Where you said that when your child misbehaves, you beat and say, go back and do something good. Ndiyako kebaba kutemu kamala. Mudeyo mkule biruni. Mudeyo mkule biruni. Elaya maliriza gama muka audio, muka video kani. Nti sise Namuju is going to be your woman MP forever. Weka gwayo ka video kampe katiri waba kitegeza bana abantu nebifo byobufuzi bagala kubifuula their personal properties nje de kisoboka waliwo neke nyinyi yayogere bukende yanagamba kino kifo kyange nga speaker ngenda chikuma butiribiria sija kivam ruberera abaliwe yayimirira oba yali bumba nagamba abantu eruwereyo njya bafugo bamwagalo bate mwagala akaluru they just have a feeling inti bamazeyo so nze mulindowooza essaawa zino nga we tuli bwe mwafungize naye bino ebikolwa tebituterebula tebitumalaamu maanyi abakola ekituufu basigale nga bakola ekituufu okitegeera wano bo batulaze NRM government yeetulaze mu bimu ku byesinga okubanga eyaniriza mu nfuga yaayo kyekintu ky'obubbi ekyobulabbayi wafunye mwaka fansonyi ne bagezaako kubeera nga abakwatakwata bwe bakwase kwaseeyo era bagenda yitawo kabanga katono nga bateebwa baddayo mu bifo byabwe era baddamu nga babba naye nga gwe omuyi w'omusolo gw'omuntu wa wansi gwe bali mu kubanga bakamulamu 10 ekisemberayo ddala gwali mu kubeera nga weyaguza lujjo bo nga bannaffe beeyagala byebifo nga babisigalamu era nga bagambye na byabwe tebali bivaamu lubeerera emirembe n'emirembe amiina sanctions zijja ku bantu nga bano ng'ensi zisazeewo okulaga ekifaananyi ekinene nti bannange we cannot kukkiriza kino mmwe ffe tubeeyawuddeko individual musigale gye musigadde nga tutandika okublaminga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu alina omumwa omunene yatuloopayo kubanga we bagamba naye nga ddala ng'otegeera bulungi nnyo mu sensezi zo would you really support such no mbadde nakubuuza bayogera bamanyi obutambi obwo bukwatibwa buteekebwa on record I don't know kiraka abiriwo omuzimu ogubambala nga bayingidde wali omuzimu gwo balengenakozesa ekigambo ekinene munansonyo naye like you see
not to be aware of church kulidanye au and you utter, because at the end of the day obalamu no gamba what damu na akalaba, what do they think na damu na akalaba nkali ku social media ka trending ye muli aloza atya aloza ki. So wiki ye wedde tulengera nga babaka Michael Mawanda akwatibwa ne banna abalala bawutanya sente empitirivu ennyo kuzidi 164 billion scandal okitegeera batwaliddwayo ndozo nako olwaleero obenkya nga bakomonga mwenda I think Michael Mawanda mugundi ono ani yakumuwandiikako gwe wali onsomera Gashumba Frank yamuwandiikako uyo afulumye I mean uyo atwaliddwayo naye speaker akulazi nti ebyo just to excite us. And I'm one of those people who don't get excited for that. And now we didn't. Michael Mawanda, Charlie Mu, Chisi Kanabo opposition Ivanji, kusenda za cooperative unions, Zenjawuro. So, region Ninga, Mu cooperative union, Nga Masaka, Nga Butambala, Ngachi. Yes. Mbu Amanya Gasiki, Dwawe, Jibandinga Mandi, no. Muixi Biri. Tugenda kulaba abantu abali asente za cooperative union, Nga batwaliddwa. Gegali munkuu chetwali yagadde atenze omuntu wabera wa opposition ne wabera wachi obubi bubeda bubi era wa era elinya welina abayonga muntu wafu waffe weno era naye tujja mukondeminga azu tukondeminzi bana abakola chi abalala naye amanyo gatugweramu beba kulembeze baffe nga tulinako no muntu atwala parliament yenyine nyine okubera nti nagenda katuti ayogede byayogedde ngebyo olugwa asemba yo wawansi bikuza musu nekati bibabogereramu bona bonga bawulirize ebyo nibakuba nengalo ateto balabe nakalulu mu Uganda eno msibule bantu anyway ngatero nabakusibula abantu gwenga juggernaut kati ebye Masaka byawedde chechidako ekiddako kwani handife ku YouTube tubuuza kati ozaako ki nzani gwembuga kyengendo okukola omanyi nateekebwateekebwa nkuteekebwateekebwa kuno omanyi ni musajja wa Ssaabasajja yampa obwami era nampa ne benzi yange abasinga kyekijimpala bampalana lwekyo n'amagezi gange gano omanyi tulina olugero mu Buganda olugamba nti ndi kutta okulya yawanguza buvuma n'olwekyo ensonga ng'ezo nze nzikwata mpola si bumbujja kansigaye ne bannamasaka be mwalabye abayitirivu ennyo be bagenda okumbuulira ekiddako nja kubamba tegeeza sirina kimpapya nga nze omutegeke wammwe mpuuga Obadde koda final channel in focus ne Frank Ntambi the juggernaut nyongera bwongezi kujukiza nti nno Almond Tower Enterprises bannaffe bagamba nti bya real estate bakwase era basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory namba y'essimu ogiraba wansawo Haji Yasini Kizza musomi wa dua akugamba gwalina ebizibu ebyenjawulo mukubireko obenga osobola okumanya ebisingawo nga akusomera ku dua Bwayagala ogende Canada tugamba mulongo biri ya mujali e Canada eyo mukubireko olabe butya bwoyinza ogende Canada nagamba nti omwezi guno mwolina okubeera ng'osabira naye n'emikisa gyanjawulo osobola n'okusaba leetika ate n'oweebwa nga omulalamiddwa so kuda final channel wetuli onaku olwaleero tubadde na the juggernaut yes bane abantu bajukiza YouTube channel yange bagiyita Frank Ntambi show bagiyita The Lost Files genda ku YouTube teka mu The Lost Files with Frank Ntambi zijja kujia episode ya kusatu tutunulira obulamu bwa Idi Amin Dada eranga bano we tuli ku episode eyo kusatu ngenda kubatwala ingira ati amajega Kings African Rifles ne ranks ezamuwebwa nga buli mwaka awebwa ne ntabalozi ya tabala omwali ne Mau Mau Rebellion tugenda ku biendi mukubiranga dissecting mu episode ya yo mundo gwe kusatu kali Wadeko na fanya channel, we out.